Yes, right, tugenda maaso ate nate katube nga tandika ntandikwa firimu egenda maaso. So nga bannaffe abakyotera film production bakutuusaako sinema yaabwe ey'omulembe ennyo eno gye tutandise egenda maaso. Saagala bakunyumiza bunyumiriza Duncan Digital Studios. Entandikwa firimu egenda maaso ate nate tukomeza omwana mulenzi ono Duncan Kataala. Eno naye twagala tube nga tugiraba nate nga lujjo nagambye eminze nkwereza ekyani ntandikwa firimu egenda maaso. Tosubwa Sam Kapoor ono nno tumulabe mu firimu nyingi ez'enjawulo era ng'olwaleero balina gye baleese bannaffe yiino ng'emanyikiddwa nga Taata ku Buko. Twagala kumanya Taata ku Buko kiki ky'omuhendo Angel ekyatandika tugenda maaso. Eno sagala bakunyumirize nate nga bulijjo ntandikwa firimu tandika butandisi. Nagambye oli ku VJM Official nate nga bulijjo. Tosubwa Mwesije Alex ng'onakwereza nga Muzeeyi Kalyama etandika butandisi. Sagala bakunyumirize bunyumiriza entandikwa firimu egenda maaso. Eno twagala tukutuuseeko Nalwoga Roda ku screen ate nga muzanyi mupya sinema ya mulembe nnyo. Tutandika butandisi. Nalumansi erinnya lyoliwulira omanye amanya gano baba bagatuma babaako gye bagajja. Nalumansi oyo aba yaluma ensi ate aba agirumya magego kakasani akutula nkutule. Twagala tube nga tumanye ku mulundi guno Taata ku Buko ye firimu egenda maaso. Era taata kiki ekyali ku buko, tabbu ki eyavaawa, kiki ekyaliwo. Yawandiikibwa Duncan Kataala ekyali ntandikwa firimu egenda maaso. Gakikuba ne kigenda kati omuntu n'azibuwalira okubuuka wano. Era kati mbadde olugwe mbadde naasala embaawo wali. Ya tugenda maaso. Kaakati okulabika ni bano n'amazzi si kyangu nnyo. Era amazzi gye bagajja basanga obuzibu bw'amaanyi naddala amazzi ng'ono ge yayingiddemu aga bizinensi gano gakima ogenda ogatunda omale okimaaga ewaka. Wano wasaanawo olutindo naye olutindo tewali. Kati ekuba omunaku tekya gwali mu kibuga ebintu by'otalabangako mu kyalo gye biri ngo bannange. Omanyi obeera mu site eyo n'oba nga totoyambako ba mu kyalo batogezaako kwadde okwagala okubawuliza. Wano awasaana enkoma tewali wadde. Muzeeyi leeta sina kyakola kanninyemu. Leeta buleesi, leeta endomola, endomola gireete njirina kati. Leeta ekidomola onywezeza kati. Eyo bizinensi ki? Eyo bizinensi ki abooluganda? Efirimu egenda maaso. Eyo bizinensi ki? Kaakati nze nga nze omuntu engeri gye nkuzeemu sijja sobola kubuuka ebyo byammwe byabavubuka. Kansaatuukire mu nsiko lwakuba eno wabaayo amatutu. Muzeeyi naye anoonya bannange. Wano si wawanvu nnyo lwakuba okwetoola kuno kwe kuleeta emirerembe. Naye baasi lyeryo ekkubo erigenda emugga. Era bwe obugubi abantu b'omukyalo bwe bayitamu okulabika ne bafuna amazzi. Bino byonna byonna muzeeyi bw'abiraba bw'ati alabira ddala ng'omwana ono ali mu kubonaabona. Omuntu n'obeera ng'embeera ekubonyaabonya n'oba nga atazaalibwa n'oba nga ataliiko babo. N'amugamba munne nange wano wekkomezza naye kange ne ndabe nga mbaako bye nkwasaganya ebirala. Naye zo essala za muzeeyi katwongere obulamu bube nga bukyuka kuba kati embeera yo yakumusabira busabizi. Tunoonya kasente tulaba tunaayamba munnange ogira okola. Olowooza mbuno ono yazaalibwa talina matama. Bwe kiba kyakuseka oyagala kuseka. Omuntu ebizibu biyinza omusuulamu emba. Omuntu n'aba ng'atambulira mu ttale ebigere ne bifuuka enkunku ng'ekisinziiro kiringa ekifugi. Ozannyisa n'okuzannyisa ggwe ebintu by'ensi. Tozannyisa bintu bya dduniya. Kaakati munnange nga tukwata ekkubo nga tugenda tudda eno. Ye mukyala Nalumansi. Omukazi ono muyombi. Muyombi nga bw'okiwulira. Katuba tuli bamukulisaayo nvudde mukwano oli kulike. Naye ayiiya nnyo okudda ewaka ng'alina ky'alina kuba wadde eka nga talina ky'alinayo. Omukyala ono muyombi. Kati amutikkudde omusajja akomewo alina kyaleese. Kulikirayo ddala munnange. Ate nga nkulaba oli mweraliikirivu, kiki birowoozo ki? Namugamba mukazi wattu bwondeka. Yasoose ne yeekaza ng'awulira tayagala kumanya byebyo biri mu kyalo, ebizibu by'omu kyalo tayagala biwuliza. Wabula bwadde waka awulira kimukuba. Kubanga oyinza okuba nga obwavu bwe bukwogeza nga toyinaamu kasente nga toyagala ab'omu kyalo bakkubire. Kati ng'ayogera kiki ekikutawaanya? Kati mbuno taata mulwadde muyi nnyo. Omukazi yayomba buyombi. Kyekikunakuwaza. Kyekikunakuwaza nga twali tetunnava mu kyalo omanyi kitaawo kye yankola. Kitaawo oyo amanyi ekintu kye yankola oba yamukola ki? Kaakati lunaku lumu omukyalo ono ali mu kyalo. Agenda anoonyanoonya kwegamba okuba akola kyekyokulya. Ebiseera ebisinga abaana ab'obulenzi ab'ennaku ziri bwe baawasanga baawasizanga ku luggya era baalimiranga ku mataka g'abakitaabwe. Kwegamba obulamu obwedda mu kyalo bwalinga bulungi nnyo nti omuntu osobola okulabika nga ofuna emmere okuva ewa ssezaalawo oba ewa nnaza. Kati ebiseera ebyo muzeeyi yali tannalwala, yali akyalina amaanyi naye nga ayomba nnyo kuba enkoko z'omulirwano zajjanga okukola kyokubojja emmere ye ebintu byatayagala nnyo. Ono anoonya ntula. Entula zengerera kuno tebazirya. Abantu bano banaaba balogo. Omanyi omuntu omulogo si yoyo yekka akutte eddagala alogo omuntu amutte, nedda. N'omuntu obeera n'olusuku emmere n'eyengerera n'otagigabaako naawe oba mulogo kubanga omutima gw'oba nagwo guba mubi. Tosobola kubeera n'antula mu nnimiro ku lw'okuba toziridde. Zigabira abazirya. Ogwo gwe mutima ogutali gwa kirogo. Naye buli w'obeera n'entula ne zengerera mu nnimiro, amatooke gengerera mu nnimiro ku lw'okuba gwe mulina emmere emala n'otafayo kuwa batalina. Ekyo si kirungi. Mukazi wattu ng'ajja alondelonde ku bumwanyi. Ekyamuleese enva n'emmwanyi azirumbye. Kaakati nno ono afubutuka ayingira ennimiro. Biseera by'emabega mu kyalo amaanyi go ge gakweyimirira. Amaanyi go ge gakweyimirira mu kyalo. Bw'oba nga tolimu omanyi ojja kugisula. Kati yagenda okujja yasanga ono ali ku mmwanyi. Kati ng'amugamba emmwanyi ezo z'obeera ng'onoga. Emmwanyi onoga nga tosoose kulima. Kati ng'amugamba nzinoge nga gwe wejjawo omuddo. Yalinga ayagala okufuna emaali omukyalo ono naye nga tayagala kukandula. Kino kyayombesanga nnyo omulenzi ono nga baagalana. Emmwanyi zino taata ye yali yazirima. Naye okuva ebaleeta mukamwana ono bw'ayingira olusuku okunona emmere ayagala n'emmwanyi anoge. Ekintu ekyo ssebo nakyo si kirungi. Kati ng'amugamba ssebo nze sijja kudda wano njoye ennyama nga sigirina. Naye gwe mukazi gwe lwaki weetabula obwenkanidde awo? N'amugamba oba olaba nga sitegeera. Munnange tomala gava eri onoge emmwanyi z'abandi z'otaasimba n'ennanyi ze yazisimba aba azaagala. Akazi kano oba olutwe luno lwaki tojja kunsogga lutwe. Kati ate ono ono omukazi yali mukambwe. Bano bannaluwali. Ono Nalumansi mwagwa. Abakazi balimu ebika. Naye bw'ogwa ku Naluwali kyekika ky'abakazi ekikuba omusajja ne bw'aba takusobola afazaali akuluma. Kati yamuteeka ku ttaka. Kyakumanyiira. Wampasa nga tokimanyi nti neetaagamu ku ssente. Gwe kennyini tolina ssente. Leka nnoge emmwanyi za kitaawe yazisimba. Mbadde mmanyi bakola abazadde bagaba bakolerera baana. Kati muzeeyi aba akyali eno atema amavuunike agenda okuwulira olutalo sayidi eri. Nange mukamwana neera azzeemu okulwana oba leero akuba ani? Kati omukazi ono alabika akubanga abantu bangi ku kyalo. Nera akubye bbaawe. Mukazi gwa tonkuba bw'otyo wakuba chairman Nsubuga ndeka. Taata agenda okujja. Tufudde. Abaye mulwanira ki? Kimbwa kimulwana. Akakazi kano nja katta. Akakazi kakambwe kano. Ali ku kimulwa kyama. Bannange temulwana. Temulwana bannange. Ono ne bakanyuga eri. Taata bamukanyuga eri. Mukamwana amanyi gayina. We nkuttanze. Ankanyuze. Mukamwana onkanyuze omugongo gwerokinze. Mukamwana onzise bannange mwana owasa ki kino. Mukamwana naye lwaki onkanyuze obwenkanidde awo nze omuntu azze obbataasa. Sirika mukamwana. Gwe mukamwana sooka olindeko. Temulwana. Taata ngenda mukuba lwaki akkanyuze. Tokuba muntu. Tokuba muntu. Na wange. Naga mukamwana. Ange gwe yawasa. N'onkuba ekigwo. Naga ni gwe n'oyoka onkuba ekigwo ekyenkanidde awo. Firimu yiino. Firimu yiino. Akasimudde kibooko. Baaba no bazzeemu. Kyani kya mukamwana. Olaba muwasa abakazi nga temubamanyi. Ono omukazi yenna omulengera emba zaakalakaala dda. Mwana gwe mukamwana. Wayigirawo okukuba abasajja. Abasajja tebabakuba amubuulirira sezaala. Munnange kwata ekkubo ogende. Kyokoze kima tetwagala kweyongera. Nedda omukazi muleke agende. Wuuyo ankanyuze. Gwe simanyi bikonde bakufutiza oyagala bakwongere. Leka toyombesa mukazi omuntu omulabye mulwanyi tokwata kibooko ajja kutuga. Ekituufu kiri nti omugongo gunnuma ne kambuuze. Okimanyi bulungi. Wuliriza. Tigwabadde ku ttaka. Wuliriza taata. Mwako akakazi akatono bwe katyo ke mwawasa. Ne kakuteeka wansi n'otandika okukomerera enduulu omusajja omukulu. Kimanyi sinalya. Kaakati ono yeekwasa kimu mbwe enjala emuluma. Kamukubye ne jaketi n'efumuuka omwoya. Kati ng'atandika kwekalakasa mbu abadde ayagala akakube. Kumbe muzeeyi amusanze yali ku ttaka ebintu ebiswaza ngaki. Kati yamulabula n'amugamba ngenda kukatema. Totema mukazi ejjambiya ajja kugyewoma bw'anaagyewoma gwe gwagenda okutema era muzeeyi yeegayirira mutabani we. Mutabani totema omuntu. Obusungu teeka wansi ojja kuleeta obuzibu omukazi ankutudde omugongo. Ngenda kukatema, leka nkateme. Aswadde. Awulira aswadde. Awulira aswadde. Tokola ki nsobi. Yitawo. Kati okakuba nkuwerekera janguwa. Beeteesa okakuba. Totema muntu. Okukuba tukube naye saagala kutema. Okutema tuba luzira. Okalengedde. Ebyo musirwaliranga kubalala si kunze. Taata kulembera. Mbadde gwe oyina ejjambiya. Agambye ogenda okatema tayagala kukulembera. Kateme mutabani tukateme. Genda okateme. Laba muzeeyi. Yagambye ayina ejjambiya. Mukamwana wamma. Mukamwana. Kamuli bubi. Emwanyi zino nakugamba todda mu mwanyi z'abatabanyi bange ne mukazi gwatowulira. Tokatta sirika. Todda mu mwanyi ate gwe. Bamukwatidde enkumbi. Kyo wasiga kitabani ky'obusiru. Obusiru ki? Gasiya buloolo. Ewammwe mwalina kati. Obunaku. Olengera obukazi obukambwe buno. Olengera obukazi buno obukambwe buno obukazi obw'omutawaana. Kaagala kunamira sezaala wa. Bannange. Kakunamidde sezaala waako. Sezaala bamukunamidde. Oza nkyalaba. Omukazi wawasa kyonziira tewawasa mukazi. Basajja banno bagenda ne banoonya abakazi nfudde waleeta kyonziira. Mwana wange wawasa ekyonziira naye mu bakazi bonna abaali era n'olaba ekyonziira wali obadde ki? Omwana andazze ekyajabu. Ampadde yinama yinama. Firimu egenda maaso amuwadde yinama. Amuwadde yinama. Nagaane naffe tukavumye kakitegedde. Basindise N'ekigendererwa mission yabadde yakukatema, operation tukateme. Kati mission efundikiridde mwani awangudde ekivumo. Kati babadde bavumi kabadde kakunami. Muzeeyi n'amugoba kumuswaza buswaza. Kyana kimanyidde n'olyoka oleeta omukazi wuuyo tayinansa. Omukazi n'alyoka ambigulira obunyuma n'abussa kungulu. Oli wano okukumanyira bumanyizi. Abaana be nakolerera abaana tebaaba na magezi. Kaakati n'emboozi eyo gy'eva. Kati ssebo n'olwaleero omukazi ono akyajjukira ebyaliwo. N'agamba taata wange mulwadde ali eri neera okyagenda maaso mu kitwe kino kyamuvuma. Toddamu kunsonga mu mutwe. Ate gundi gwe nandibadde nawasibwa omusajja ategeera. Ate kirabika obwo obusiru wayonka buyonke lwakuba nnyoko simumanyi. Toddamu kuŋŋamba mbu nnina obusiru bw'abazadde bange nga ku ttaka lyennyini kwe baali balimira kwe bajja ebyokulya. Otandise okummanyiira. N'agamba kati ndowooza omwana gwe nnina mu lubuto yandibaddewo oli. Saagala kunsiruwalirako ate otandise okwonoonekera kisajja gwe ndudde okukuba. Twala eri tojja kunkuba. Ndudde okukuba. Nali sikyagala kukuba ne kati ontaanuula. Ngenda kukusimula. Oyagala kati kufuuka musajja waka. Kati kale nkuba. Nja kukuba okaabe. Naye gwe mukazi gwe gwe. Mpulira nga natomera. Natomera abasajja tutomera naye natomera akakazi kano. N'agamba kati lwakuba nina ebinsumbwa gwe singa nakutulisiza dda. Tosobola kuntulisa nze nja okukutulisa. Osiruwala nnyini. Tekitegeera. Mutwe mukalu. Olwo obukazi bunnaluwali kasita okakoleeza obanga akoleezezza oluyiira. Bwe katandika okuyomba tekamala. Muzeeyi okuwona. Mutunda ettaka. Kati ng'amugaana amagezi genkuwamu. Taata we okuwona mutunde ku ttaka. Lwakuba amagezi toyina. Njagala kugamba oddemu amagezi oli wano. N'agamba nti singa mutunda ettaka eryo. Kale ne mutunda ku ttaka. Ne mutwala mu ddwaliro. Essente zonna ze muba mumusaasaanyirizaako ezisigaddewo naawe ofuba okulaba ng'ofissaako miliyoni 3. Olengera nti ggwe wammwe gwe mwana omuto. Ezo ssente oba osobola okwetetenkanya. Gwe gamba bugambi mutunde ku ttaka, muzeeyi mumujjanjabe, bw'owona oba bw'awona gwe naawe oba ofuna ku ssente. Gwe beera ku kimu tutunde ettaka tujjanjabe muzeeyi. Okitegeera. Wulira omukazi pulaani gy'aleese. Mulimu abakazi abajja mu bulamu bwaffe nga basaanya. Ng'ayagala kukusaanyaawo. Kati atandise okulowooza nti kituufu byabala omukazi ono birabika bituufu. Nkweninze byonna byodda buyembala bituufu n'obwedda gwe atategeera. Nedda. Ettaka eryo lye litukuzizza. Weetegereze firimu. Kati kumbe ono agamba ettaka lino lye libakuzizza. Ettaka eryo banaalitunda banaddawa. Bwe tunaalitunda tunaddawa. Kakati munno ayinza okutunda ettaka n'afiira wano ne wabulwako ne gye babaziika. Nkwendi wonoofa ng'otukusuula kasasiro. Owulira amagezi g'omukazi ono. Bannaye mwegendereza abakazi. Kibinnyo taata kubuko. Kubuko kibinnyo. Muzeeyo okuba kubuko. Muzeeyo twalibwa kubuko. Kibinnyo taata kubuko. Taata kubuko. Nga teri ayamba. Nga teri ata.